Mwebali kubanga mchala wa program National Agenda kwa Band TV. Tuline Professor Dr. Reverend Luboga. Simanyo baby TV ambisenge sebulunji. Na yenzi kilizanti tugende dawa. Ni mwami kamia ya kule somero ya St. Cyprian High School echaba kade. Mwami kamia. Yes sir. We tugende demu kumulako. Nga tutunulira. Obwera likirivu bw'abantu professor achogedde na yemu myaka etaano omwana nga akola ki professor nga bw'achogedde nti kikyali mu bubage nze neralikirira nnyo omuntu atya ekintu kyatannaba kutegeera kyatannaba kutekana ku mmeeza ye tukyalina obuzibu kubanga mu Afrika wamu Uganda nti tutya nerayinza psychology yachogera tutya nnyo the unknown kitana bakumanya tukitya nnyo okusenya kyetulabyeko so bagamba nti no advanced level nayo bagenda gisa ku myaka etaano tujja kukitegera ng'etuuse ne ndowooza kye nnawuliddeko nti eyinza okuba ng'ekkiriza muyizi kusoma mu myaka egyetaano ng'amalako leve eyo kyenzijukirako nakiwulirako dda ku mulembe guli nza gwa professor nayo naye mabegako nti omuntu yakkirizibwa okusooka n'asomako kyategedde nakigusa nakomawo nakima ekirala nakyo nakigusa nabigatta asigala amanya ndowooza okutya kw'abantu kwandibadde kutono tulinde abakugu kye batutegekera kijje ku mmeeza bakitwanjulire tulyoke tukyekenneenye mu bwerali mu bwegendeza bwaffe tulabe kiki ekigenda okubeera tulyoke tukikubaganyeeko ebirozo nga tukitegedde naye kibatanda bakuwanjula kizibu nnyo ekyokubiri okuwakanya ekintu nga kize ku lw'obulungi obwegonza nakyo si kirungi kyandibadde nti bwe kiba kize tukyekenneenye lower curriculum revised bwe yajja tasobola nti giwakanya tejja kusoboka tejja kiki bwetandise katuli mwaka gwa kusatu nze nganza asomesa nekenneenyeza abaana abaana bakola ebintu byetutaakola aba senior 1, 2, 3 oba omuntu senario oba abaana group baana kumi mugende kino kyekyammwe mugende munoonyereze mwetegereze mukubaganye ebirowoozo mutuwandike report kiki ekiyinza okukolebwa otunuulira abaana nga bali mu kabinja kaabwe wali mu ssomero munda nga bakubaganya ebirowoozo nga n'omwana asinga obusirise ku luno aliwo ebirowoozo bye eri mwana munne ate professor yagidde ku competences nti buli omu alina waalina obukugu eriyo omuwandiisi nga group secretary era nga ye mu kuwandiika obwangu nnyo weebuli nga waliwo omulalayo obukugu bwe kukumaakuma banne as a leader nga mukugu nnyo mu ekyo nabeerawo omulala ye nga yagenda okukwata mwano ye bwe ngatta kino nengatta kino nengatta kino nga buli omu alina it is inclusive kigenza okuvaayo oluvannyuma nga kiyamba nnyo abaana omusomesa luli yali ge bayita all know nga bwe nyingira mu kibiina nsomesa history n'olulimi oluganda bwe najja ngenda kwogera ku mirambo luli nga nze mmanyi mirambo the man of action the huge man olwaleero bw'oteeka ekigambo mirambo ku mmeeza mu maaso g'abaana niyo mmanyiiko loga kati mutu oyo mmanyiiko bye mwamuwulirako n'okubaganya ebirowoozo naki naki abaana balina ebintu bingi nnyo bye batuwa oluusi omusomesa byaba alese nayo mukuteekateekako kwa lesoni eyo bwe mugenda mu entrepreneurship nga waliwo omwana abaana bingi babikola eka abaana leero kumakya bankeddeko nkunumba ne banga nti tukkirize kyoku DIT tukole music bwe nali nkibagamba muntandikwa nagula gita ttaano zokka ne violins ttaano ne rikoda ssatu we njogerere lwaleero abaana abalina gita mu ssomero basukka 20 nga bazadde baziguze kati omwana ye akugamba nti nze nzikiriza nkole kino kyenjagadde kubanga afunye interest ye weeri naalaga alina obudde bwe buli obw'eddembe abuzza nnyo ku kyategeera nebula competence nga zitambula yeekubiza nkwekubiriza luli twagamba nga abaana lwampaka 4:40 to 5:30 consultation twakeddeemu 2 mu kibiina naawumulannya naddayo ku 5:00 asoma akaseera k'okuwummulamu ku kyemisana katono nnyo naddamu 8 paka 14
akadde kumuwaddemu akayagala kudduka agenda yuza engoye akole kyakolaki naye ngaali yeefiisiza n'obuddaga nti nze mba nkutte ku gita yange mu ddakiika asatu mba nkutte koodi zange esatu nenzikakasa olinagaaniza anze kankuba epiyano nkutte zino ng'alina kyalina ekyenjawulo ekimufuula omukugu kwagenda ofumira aba mulungi nnyo nga talimu kyayagala ekyenjawulo ennyo profesa nzawo wonna ntegeddewo ng'omuzadde omuzadde atannabitegeera kakati omuzadde atannabitegeera mulungi nnyo waliwo yagamba nti buli muntu gw'onoosisinkana alina kyamanyi kyotumanyi nolwekyo omuzadde atannategeera kalikyulamu si musango gwe era si bulema ekyetumwagaza ayagala okugitegeera lwakuba bw'ayagala okugitegeera abamunyonyola bajja kulabika tumunyonyole waliwo nekyetu mu competence based curriculum tutandise n'okulaba omuzadde kyayinza okugattako lwakubanga omukulu anaasomesa history noleeta maama w'omwana nanyumya story olaba bwatandika okwagazisa omwana history nga amubuulidde ye maama byayiseemu ogenda okwogera ku Napoleon byeyitamu ng'omwana amanyi nti obulamu buno buli built lwa stories abantu ze bayitamu engeri abantu ze balina nolwekyo okuba nti abazadde tebali tebategeera kalikyulamu abazadde bennyini abo bagamba nti tebategeera kalikyulamu bwobabuuza nti eri mwali mugitegeera oyinza okubadeetera obuzibu bunene nnyo eri baali bajagala naye baali bagitegeera eno tufunye omukisa ne batandika okugamba nti tetugitegeera bajje tujja kugibategeeza nti omwana wo emyaka gino etaano gyotya nti ajja kumala obudde ng'asoma avaamu ng'amanyi bingi ebyokukola okusinga okumala emyaka ebiri n'agenda mu yunivasity emyaka etaano n'avaamu nga tasobola kuwandika trial balance n'avaamu nga tasobola ku aging receivables omukozesa ajja kumukozesa si lw'ebyo byamanyi byokka naye byasobola okukola kati curriculum competence based curriculum ekakasa nti omwana tamanya bumanya naye avaayo nga asobola n'okubikozesa kakati oyo abaana baffe tebajja kuba job creators bokka naye bajja kuba more employable bajja kusikiriza ababakozesa lwakubanga avaamu ng'alina kyamanyi okukola nolwekyo nze ndowooza nti abazadde tebasanye kweraliikirira buli ayagala okumanya amasomero gaggalawo saturday ne sunday ne n'oluwummula lwonna gaba maggale abazadde bajje mu masomero tubasomese kalikyulamu kyeriko mu masomero gaabwe gennyini abaana bwe bavaamu bo bajje batubuuza ebibuuzo ku kalikyulamu tubiddemu tubanyonyole bajja kuvaamu nga bajagadde ate ffe tutandise n'okumanya nti bw'osomesa active learning somesa mu ngeri eri active nolwekyo bwe tunaabasomesa competence based curriculum kyetegeeza nabo tunaabawa ebyokukola banaavaamu nga nali ndowooza nti tebisoboka bwe batyo bajja kuba our ambassadors bajja kwagazisa abaana baabwe okusoma n'okuyiga profesa wakyaliwo eki kyasomoza kyentunuulira nti ebintu ebisinga bye twandyetaaze mu masomo agamu byakugula tugeze omuntu omwana asoma ebyokufumba ajja kwetaaga eŋŋaano yeetaaze buto yeetaaga ennyaanya butungulu byonna byonna ebyo essomero terijja kutuma mwana abajja yeetaaga embaawo yeetaaga byonna byonna ekyo tekigenda kubeera kyakusoomooza nnyo
eri amasomero ne curriculum eno bwe mba mbuuza abasomesa ngamba sensulamu mbagamba n'okumatiza engeri gye bayinza okukozesa local available material okusomesa bwe bwabanga ku nkomerero omwana ono anaayiga okufumba ebyetaaga eŋŋaano lwaki tatandikira ku kusoma byetaaga butula obuli awaka ne doodo lwaki osookera ku biri expensive ebitasoboka lwakubanga abantu abakuliriza nnyo esente batu setting up for failure lwakubanga bw'obanga oyagadde okusooka n'ebyo ebyokukola cake bwe bitasoboka kufunika then cake tejja kufumbibwa so n'olwekyo tebaasome naye buli omu alya keeke waliwo kakati emikolo gyonna abafumba emmere bagaggawadde okukamala bakola keeke bafumba mmere eyaffe eya bulijjo n'olwekyo ndowooza nti abantu abakuliriza bye twetaaga nga byakugula bweru wa Uganda basaanye bamutegeere nti na wano tulinawo bingi ebiyinza okutuyamba okusomesa amaami kamya profesa kyayogera kinzijukiza twabeeranga nga tusomesa mu primary waliwo ne gye twayitanga nature table nosangako alese ebijanjaalo ebisatu owekinyeebwa owentula nature table eyo ng'ebeerawo netusomerako ate nga essomero teritaddeemu sente olwaleero ekimu abantu kyebayinza okukuliriza ab'amasomero ate ne bateeka naye osanga n'akasente ku buzadde nti twetaaga ebikola bw'oba oyagala kwokyaddirisa lwaki otandikira ku eryo n'otukolawo eri emmuli ekyo kitunuulira otya webalenyese profesa akireese bulungi nnyo nti tutandike n'ekiriwo tugende ku kiri ekirala oyogedde kwokya ddirisa olyogeddeko nze ndowooza nti okwokya eddirisa tulina entebe zaakolebwa edda ezimenyeka mu masomero nti bwe tulaba kuyamba mwana tumuyambe nakuteka kusooka kuddaabiriza kino nagaye mu ntandikwa nti osooka oyigiriza omwana amasanyalaze agenda okwokya gayigenkanawa weetaaga ki gava luddawa ogapima otya regulation obutakukuba ate butayokya kintu notunuulira ebiriwo biri omuntu ng'ayiga okwokya okuyungayunga waliwo ebyamenyekedda byayise available resources n'ebiri muno bwoba ogenda kuddaabiriza ntebe eyaffe ey'olubaawo waliwo ezibaddewo nga zikoze emyaka 7 ne zimenyeka kyasooka okuyiga waliwo ka vidiyo akali ku WhatsApp akalaga abaana abali mu bbajjiro abazungu bo balina byonna babiteekeddwa okuba alina dduyiri ye aginyoola omwana mu myaka 40 naye kati owange owa wano owa Africa yeetaaga okuyiga nti bwe maa ngenda kusala lubaawo omusumeeni boso njikwata bwenti n'empisa wano bwenti otandikire ku ekyo ekiriwo kakati tulinamu obuzibu nti oba oli awo ate abatanategeera puroguraamu eno oba kalikyulaamu eno aye tugirabamu okufunamu mangu buliomu tukifunamu amangu mu economics tulina gyeta tax incidence nti tulowooza ebba omugugu gwonna gugenda kuddayo ewuwo omuzadde kasita boogeraku abazadde balina okuyamba abaana n'ebikozesebwa nga sacula eruma every parent is required to submit 30,000 bwebalamuwe olina abaana 4 n'okubisaamu esatu egyo nga gya ttaamu eyo yokka yokka wabeerayo ebyenfuna ate wekivudde profesa jakunsasi ekivudde waabwe profesa yagenze n'agabira abasomesa baffe miliyoni ziri babeereye waabwe alowoozaawo kati ffe abatamanyi engeri yakunywezaamu baffe tubagamba nti nange nkuwadde woona okola ki woona oyitirawo naw ne tugamba nti omusomesa asomesa kino ateekewo project n'ogiza ku muzadde n'omutubigga omugugu gwe guti bwabanga abazadde bali bina 3 zandiba miliyoni 12
Jiwa ndi wazede diya watu gamba nti, o kusomesezo omwane, awo, o chiri expensive na kusingi mpeo yosa. Kakati tuino kudaifu kwa sevi tahandikiru wako, kugambi tuine enteweza fezi menyese, ayogide kuuntula, kati ya wakuziza mu agriculture, tuino kuzeli miraziso wako kulimika. Hmm. Enkumi satu, zikuwe nsigo zentula, esolo kosi wa tamu inamba. Atema wano ziko zisawa, bagenda kuzeli ila, babele balamu, ngabazi uomedua, atenga bayize. Katifuwa fetuli masukuma wiki, tuli memboga, tulu ndobo miu, na yenga akamiu kwa mu, mkukatade mchiyumba chako, tuwapitakitu zimba kuchiyumba chobo miu, tuwako ze sembao, ezaba kuchizimbe, nkade, tetuwazi fumbi sakugwa wu, tuwazi damu tuziko sechi yu chiyumba chobo miu lechiwela wu. Nogula akacho akakebe kwa utula, wabaka sukuma baka emboga, mkumi sato watano. Ama anaba nebaga nebalima, nebeli mila, bobe njini njini, nezivamu, netugatako. So nze ndowooza nti nga tunaba kuduumuula nnyo nsimbi ze tugenda kujja mu muzadde ebikozesebwa weebirira bitwetoolodde. Profesa, nina omusomesa gwe ntunuulira nti mwamusunsula ne mumuweerezaayo eri abamugaba ne bajja bamugaba ewaffe buyukweri y'ekyalo bakiyita Busagazi kigenze kikulaakulamu naye nga luli okugamba nti ogenda Busagazi ne bw'obeera musomesa otuukayo n'ogamba banne kanzire ewaffe omusomesa oyo agenze alina byonna ebyetaagisa ajjudde era nga bw'aba ali mu ssomero ly'e Busagazi ne community y'e Busagazi ejja mufunamu naye n'atabeerayo asikiriziddwa atya agenda aweereza ab'e Busagazi abaana baveeyo nga naye afunyeemu. Ekirungi eba ekizibu nti buli oteekawo enkola empya abantu basinga kusasira ku binaagiremesa okusinga ku birungi ebinaagivaamu. Ogambye Busagazi, nze nasomera Kawete wakiwulirako eyo enamungalwe ensi gyekoma saavaayo. Nze ndowooza nti omuntu bw'abeera ne right frame of mind, nze wenamalira PhD bampa omulimu e Liverpool ne Germany ninjigaana emirimu egyo. Ogaana ogenda Bulaaya? Neŋŋamba nti bwengenda e Liverpool, bwengenda e Germany nagatta kooki, how impressive will I be? Who will nigh exist? Naye bwengenda e Uganda n'okubeerawo kwange nga sinnakola n'ebirowoozo byempa bibaako gwe bigasa nti nga wagenze Busagazi oba oweereddwa omukisa ogutalabikangako ogw'okucreatinga something where there was nothing, nti bw'ofuula Busagazi n'afuuka Busagazi n'ayitimuka ojja kubeera wa kitalo nnyo okusinga bw'ogenda Makerere College School. Makerere College School gw'omusomesa ze onoomugattako ki? Genda e Busagazi ogenda oyita abazadde obagambe nti nno bannange nze nzize n'okumanya nzize n'okwagala okugunjula ekifo kino, ogenda okulaba ng'ofuna collaboration, cooperation, okuyambibwa okw'amaanyi ennyo nga muzimba together. Nze nagenda mu kifo awataali kliniki e Bwalula nga n'okunzaala si gye banzaala, nagenda n'obukebe bubiri obw'eddagala eritalina kabi eri ebiwuka by'olubuto ne mbayita ne mbawa buli omu normal dose ne tutandikira awo emboozi kaakati eriyo eddwaliro. Nolwekyo ekyo kigattako nnyo okusinga okuluubirira okubeera mu kibuga
jemu kontana ne mulwani le milimo ejitamba mala genda busagazi bobango oli real teacher ojja kuvayo nga naba nabe ekyalo bonna bayize how to protect themselves from disease nozan ekyonoobwa gaseeko kinene nnyo okusinga okulemera mu kibuga tukyalina ekizibu ky'ebyobufuzi mu buli nsonga nti ekirungi era waliwo ebyobufuzi ebigatwako yakuwa ekyokulabirako olwaleero waliwo gwe mbadde mbuuza na mubaka wa paalamenti namugamba vyuyo eriki ku National Curriculum Development Center okomyawo Nile English course mu masomero aga primary kati bamaze okutunda obutabu bwabwe buweddewo buli bwe baakubisa bakomezaawo kano ekyo kyekisoose okujja nti baakuba obutabu bwe baali baagala abantu individuals ne bajjawo Nile English course ekintu ky'ebyobufuzi okitunuulira otya okuba nti tekiitaataaganye kalitulamu eno waliwo President Eisenhower abaye president yali eyafugira mu kwirukyaya yagamba nti you will be surprised what gets achieved if you don't mind who gets the credit ekintu ekibi ekirungi lwaki ofaayo ani akikoze ne Yesu yagamba nti mufaayo ki oli atampakanya ali ku ludda lwange oli bw'awonya akoze bubi ekintu singa kiba kirungi lwakubanga nze sirimu byabufuzi naye ab'obufuzi bonna abo nze kye ndowooza nti wandibadde n'ekiruubirirwa kugasa ggwanga lino bw'olaba ye oli akoze ekigasa eggwanga bw'aba tali wa kibiina kyo kimenya amateeka okugamba nti wamma ekyo kirungi luli wakolanga ebitali birungi naye leero okozeeyo ekyo ekirungi n'omuwa amaanyi ogenda okulaba nga kye baita opposition ne ruling party ne people just different points of view naye ng'ekiruubirira kye kimu kugasa na kukuza ggwanga lino nti n'olwekyo nze ndowooza nti curriculum eno si nsonga obaani agirese ate aba curriculum development center buli omu alina political view sirowooza nti tumanyi birinaki biba bironginga tu but they serve the present government they take direction from the present government kakatyo obawaayiriza otya nti ba kibiina kino oba kibiina kino kye baba baleese tukitunneko lwakubanga nga nze njagala nnyo abasuubuzi omusuubuzi ne bw'oba wa DP ng'onooleeta sente azitwala ne bw'oba munyala oba musoga azitwala tasosola kyayagala kyekyo naffe oli bw'aba nga anaavaamu ebinaagasa omwana wo kikulumira ki n'olwekyo nze mbadde ndowooza nti twandi nga eno program ebagiyita national agenda tusengeke ebinaatuusa eggwanga lyaffe ku kwesiima tubirange buli asobola kugattaka agatteko ku kyasobola kasite kibanga kigattako tujja kulaba nga eggwanga lyaffe ligenda mu maaso nga naaba ebyobufuzi bafuna emikisa gy'okuwakana ebyo ebyo bye bawakanira ne balya sente zaabwe naye ng'abaana bakola ki basoma ate tetunnayiga aba tetunnakirowoozaako kiki kyetufiirwa abaana baffe bwe batasoma at the right age akubanga COVID-19 yatulagirako bwereere nti emyaka ebiri gyokka abaana abamu baasukka okusoma kati abo abaasukka okusoma ne bafuuka abazadde ne bafuuka abanoonya sente twabafiirwamu kyenkana wa tetugenda kukimanya n'olwekyo bw'oba osomesa omwana
olina kwanguwa lwakubanga oyinza okumusubula ayinza okuyitawo nga gwokyawakana owulidde munnange nolwekyo nze mbadde ndowooza nti kalikyulamu eno nnungi abatannagitegeera besoboleyo bajje bakozesa amasomero gennyini ago n'abasomesa bennyini ago mu luwummulo oba mu evening oba mu weekend bayigirizibwe kalikyulamu eno eri kuki omukulu ng'ono ali worth his weight in gold nga yasomeseza abazadde abo kalikyulamu kyeriko bajja kugitegeera ate si kukitegeera kyokka bajja kugiwagira lwakubanga bwe tubanga tugenda kukozesa omukisa ogw'abaana nga baagadde okulunda enkoko ogenda okulaba nga abazadde abawaayo ejja erimu erimu tuhakinga obukoko tubuteeke mu projekiti ya klaasi eno tekibakosa owulidde munnange nolwekyo abasomesa abazadde bajja kubeera supporters abayambako ku nkola eno mwami Kamya ntunuulira eriyo omwana sijja kugamba nti abadde omunafu mu bintu ebimu nga luzungu subject eyo ey'oluzungu kubala wanaawagirwa atya kimukomyawo kitya asikowalingeyo obubonero obulungi kwebalenyezebwa mu secondary school tulina ensobi eigamba nti mwana munafu primary school tekiriyo bamuyita omwana ali challenged asomozebwa omwana omulungi mukimu ekirala kisobola okumusomooza nakikuwadde edda mu ntandikwa nti nze nasomooze bwange okubala naye nga nyina byenkola ki byensobola naw mu mbeera eno kyetulina okusookerako nga tunayamba abaana kwe kutegeera asobola ki mukwanje twagambye nti waliwo cognition kutegeera tulina affection obwagazi nolwokussaako sayikomota yaffe okukola omuntu akola kyayagala era ng'akitegeera kati omwana ayinza okuba nga mu nkola yaffe eyise kigenda kati kivaawo tubadde nga tusekerera nnyo omuntu akoze ensobi mu luzungu nga neŋŋombeega nti akubye enki embogo abe muyizi abeere musomesa nga waakolera ensobi bwati mu luzungu nga ffeera tuwoggana nnyo naye ng'akoze ensobi si muzungu naye ng'omuntu oyo oyisobeza nga ate mugwala ate mulungi nnyo kaakati oyinza okusanga omulala nga oluzungu okulwega lumutawaanya naye nga mukuyunga waya wano mwangu nnyonnyonnyo kaakati omwana oyo bw'abanga alina kyasobola obuuza tulina kumuyamba tutya ekisookera ddala kwe kutegeera kyayagala kyasobola ne tuzimba ekyo nga tujja tugattako ebirala ebitasobola kusuubuusibwa maaso mu maaso DIT etugamba nti assessment yaabwe ya senior 3 netutandikira mu senior 1 okuzimba ekyo naagenda ng'akugoka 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 emyaka esatu egiggwerako oba otegedde omuntu kyasobola ng'asobola n'okukissa ku mmeeza bwe kuba kubajja ng'ayiga okusala n'alanda n'abaako kyataddewo kati osobola okuzimba ekyo n'omuzimbiramu ekyo bwekuba kwokya byuma ngaera weekiri ngaasobola okwokya ekyo kati nogenda ngaomuyamba owaliwo okubala okuli basic tulali tukola koosi yaffe ya kati bagita national certificate in civil in building and construction ekisubi tuli twagiyitanga BCP fe twasomera nga tutunuulira omuntu asobola ki basicaly nga math gwe tukola bamuyitanga basic mathematics tojja kwetaga nyo zino zilogarithms ebyo ebikaluba ennyo ebyo naye nga byolina okubala obitegeera n'agenda ng'ategeera ekyo ekimwetaagisa mu ekyo n'omuzimbiramu ekyo kyasukkulumyemu ne mukisukkulumya ayambibwa bulungi njagala mwami Kamya nsaba obasibulire eddala njagala okwebaza ennyo vision group okutuwa omukisa guno okubaganyanga ebirowoozo njagala okwebaza profesa olw'ebirowoozo ebirungi byatuwadde naatuyamba naffe okwongera okuguka njagala okusaba NCDC ne ministry mutwongere emisomo
tuberenga okugumuno tubufuna ne refresher courses. Program etambulenga tuongera okujirongosa tujirongosa n'ekisembera ddala nga ffe tuyamba ku bazadde okutegeera bino ne government eyambeko okutegeeza abazadde wano ku TV mukuba ebitabo nti n'omuzadde waba ali waka wuwe abeko kyasoma ategeere nti kino kyensanga ku ssomero ate bakubiriza n'abazadde nga ffe twakubiriza bakwataganeyomu naffe tuyambe abaana okutwala curriculum empya mu maaso eneeyamba abazadde n'abayizi n'eggwanga lyonna okwongera okukula mbeebaziza nnyo okulaba ate n'okutuwagira profesa nsaba tubasibule kaakati gasinasibula njagala okugyawo ekirowoozo ekiro ekigamba nti abaana abamu basiru abaana abamu banafu nzizeewo ekigamba nti bw'oba osomesezza omwana n'atategeera gw'olina okukyusa ensomesa lwakubanga ayinza okuba nga ensomesa gy'osomesezza yetemukkiriza kukitegeera nga bw'okyusa n'olaba ensomesa ejja mu njiga ye nti ajja kukitegeera ebyokugamba nti ekibiina kino kyabanafu kino kyaba basobola si kituufu nze saagala nnyo kubaatiikirira ng'omusomesa nga naye ntandi nsomesa bagezi bokka lwakubanga bwemba bw'oba ng'osomesa bagezi bokka ne bayita obulungi toli musomesa mulungi oliwo kulaba nga abagezi bayita naye nze njagala nfune omwana atabitegeera ntegeere ekimuganya okutegeera njige naye lwakubanga omusomesa omulungi yanoonya awamu n'omwana nga bombi baluubirira kuyiga ogenda okulaba munnange nga n'abaana bwe tubadde tusudde nga kafiifi nga nabo bavaamu omugaso omuyitirivu ennyo n'olwekyo njagala okumaliriza nga ngamba nti kalikyulamu eno eri competence based etuwadde omukisa buli mwana okutandikira w'asobola bw'abanga atandikira mu kukola na mikono gye ekyo tekimugaana kuyima omwo n'alaba lwaki okumanya ensonga kyetaagisa omugaso gw'okumanya knowledge basic to what she is doing n'olwekyo njagala okubeebaza okutuyita njagala okukubiriza abatannabitegeera okunoonya okumanya mu yakobo suulemu olunyiri lw'okutaano lugamba nti aweebuuka mu kumanya asabe era kulimuweebwa n'olwekyo bonna abatannabitegeera ebya kalikyulamu basabe kijja kubaweebwa bajja kubiyega bajja kubyagala ewaawo njagala kwebaza mwami kamya ne profesa mu puroguramu eno national agenda buli lunaku olwokusatu essaawa zibeera nnya ez'ekiro mbebaza olw'ettofaali lwe mugaseeko ku lw'abazadde abasomesa awamu n'abayizi n'eggwanga lyonna nze Terakaya Godfrey Mbuke yateekateeka puroguramu eno tubagaliza ekiseera ekirungi.